Ochala babanonya ku Bukedde TV ngaba wagidwa. Reham, what's up? Feel it within. Namwe bagamba namwe muri bayaye mwafuka bayaye abakazi neda sifwena yesebe kiche kikwawula ku bakazi abalala bakuba wala abalala nde chinjawula ku balala abalala kale nera bakendi muwangu era chonche baliza mukama okunzi era size yange sinzo omumpi sinza tomuwangu ennyo. Yes, sir. Ati zembera zozo gira kochi. Zembera zange sinzibu nyo. Hezili nabu zibwera na nozi tunuli. La zera gira onti tezili nachi. Kuzibu wona. Era wena finyo omuntu nga tuku ataga na mumbera zenina. Hili nabu zibu wona. Ate chisinga sipapira sente. Ento loku banja galo omuntu alina sente. Chochonzi manye tichigambo sipento mtuoli nazi korele labu korele zinoli oko zikuna. Bache hawa ntuli na kuzino kadala hawa kazi mkwano kwa hawa kutambulira nyo kusenti chivude kuchi. Kati hawa kazi kati chetuvude tugama ntuli mkwano kwa hawa kutambulira kusenti mwabanga ambe chivwa mutima kwa mtu mgo yoyo
ugoyo yachitupa vera ya gala sente. Ayo muntu meo vera olisiri ya senti muno mwa gala blimumbero okolachi. O vera wo. Ulimumbera yoneja ojigumira. Sese kugama nti kubata lina sente lekano ve. Oluo kubata lina sente. Neda na olinomu gama tukole wetu tutuvere bulungi. Lava wintona wana, lava wintona sarange, lava wintona chori. Sobala gumingiriza ku bulamu bwange. Muntu kunchunga, oba tugamba oba okuvumiriza okugenderako muntu akuvumye muntu akukubye. Kubanga nze ndi wano simanyi kuvuma. Nye simanyi nti oba gundi. Tobangendera oba ku muntu yenna nti muvume. Kubanga era nkikakasa ne nafunye omuntu era sigenda muvuma nti oba oliwo ki oba oliwo ki. Kye ntasobola gumiikiriza muntu kugenderako okuvuma bintu bitaliyo. Etagisa ne mukula ne muteesa. Nkoba osobeza n'omwenyenya nti nsonyiwa. Yesu. Kati bie vyo mkwano vili vitia vyo vimanyi ndabanga vili vitia vyo bie vyo mkwano mbimanyi kaka tono tono sigenda kwewa nanti mbimanyi na mbimanyi kaka tono tono kati msajia to mkalo vili re ndera kera na katona kera kenaba manyi ko tujagenda maso mpola mpola kubanga se kugamba nti buli kimu obeera okimanyi ku kikumi ku kikumi nedeera obeera yera pasente gyera gyobeera kitomanyi yesebo wali obaddeko n'omwagalwa nali mbaddeko n'omwagalwa naye oyo omwagalwa nali ngenziyoko n'ogendayooko naye taata wange na mama ne bamugamba okukyuka nga teyo okukyuka sikwayagala Tata wange nanyiga n'agamba oba nga bba waganya okyuka nze ndi musiraamu sobola kugabira ddiini ddala yesebo kati wayise ebbanga ki ayise ebbanga lya myaka musanvu yesebo nokimanyi nti eddiini nayo yinza okukulemesa omusajja anti era olaba kati mbeera nina okukolera taata wange kyakola kyera kyanjagaza ate n'ekirala era sisobola kuyisaamu muzadde wange maaso kubanga era ye ku mutima gwe kyabeera ayagala era nange mbeera nina okikola omusanyusa kituufu nnyo yesebo kati singa aba bazze nga alina ebisanyizo byonna byayagala naye nga siwa ddiini eyo gy'oyagala Nedda sebo kubanga era n'abamaze byaki bya bwerere kubanga era ne yasookera ekyanzijjayo kyaki kya ddiini kye kyanzijjayo kakati singa ajja nga alina abakazi abasukka mu omu kubanga alina n'abaana oli mweteefuteefu okugenda naye Nedda sebo wabeera nga alina abakazi Nedda ayewo Ayemi wabeera nga alina abaana. Nimwetefutefu omukuumira abaana. Niki kyewandyagadde akolere nga ggwe? Nze kye njagala nkolere kumpa ssanyu. N'omukwano gwonna nange gwe naba ngende nagwo. Gw'omutegekedde ki? Mukwano. Yesebo. Kakati abakwetaaze bakufunye batya? Abanetaze bafunye ku nnamba eno eri 0 7 8 12 9 12 9 ebiseera ebisinga obudde bwe butusalako bannaffe abo boogedde ebintu birungi naye kyandibadde kirungi ne mukwatagana bulungi nga mugoberera bye boogedde kozi ko kano kalowoozo bane muyige okubeera nti mutuukiriza obudde naddala bwe muba nga mulaganye okukwatagana ne bannammwe ebiseera ebisinga abamu bwe mutatuukiriza abamu babajjamu obwesige si kirungi kutambuza munno ate n'omuyiwa ebiseera ebimu atandika okubuusabuusa mu by'ogambye pulogulaamu eno ebadde batuusibwako bannaffe abali hamu sika n'omulundi ogujja mubeere bulungi
mwera.